Mwe, tunyumia kuno nakule. Eggulo gabadde mazaalibwa ga Jibulani wange ne mutangamba. Jibu, omwana wa Chozeni Beki na Amiri. Banange Jibulani mwagala nnyo, he's my favorite baby. Naye maama Jibulani yabonabona ne nnyina. Baamuzaala talina content gw'akyakola. Obanga akaaba, obanga alya mmere, obanga adduka misindo, bamasasi gakuba gwe balese wabweru Jibulani gwe babuuka. Tuba tuli awo ne bamuzaako omumbejja. Jibulani yakuliddewo. Big brother duties. Ne bamuzaako omwana owobuwala watu. Jibulani ono banenga muto. Banange Chozeni tekera awo. Kati engeri gy'ofunye kali kasire kwini k'ozadde omwana owobuwala. Jibulani muwummuze. Nalabye baabadde baakakazaala. Jibulani bamusitudde. Ne bakola content. Ne kagwa kana ak'obuwala kata ako nako kagenda bonaabona ne Chozeni Beki bajja nakambaza Gomez ku myezi ebiri mwe mulinde. Eh?